kuruda lwe byobusubuze namugongo obwedde okutuuka obutuusi mu kifo ng'oyinza okulowoozoze mu katale anti kumpi buli kikozesebwa mu ggwanga kibaddeyo oba gamba nti buli kitundibwa kibaddewo bakira okusaba kugenda mu maaso ng'abasuubuzi nabo boolesa bye baleese era obwedde oluba okutuuka mu kifo awateekeddwa abasuubuzi ng'ebyokusaba oyinza okubivaako abatunda ebyalejjalejja babadde bangi ddala okuviira ddala ku bikwanso okutuuka ku kampuni ezitunda ploti z'amayumba kale kwe kugamba bizinensi ennene n'entono zonna zibadde namugongo eno gye tugwiridde ku mwana muwala Proskovia Nabbanja abumba emisaalaba wamu n'okugibajja statue ya silver emiti gyaffe tulina mahoga nkisinzira omuti kwe tusinzira okola price kisinzira the body of the statue kusinzira okola price. Proskovia Nabbanja agamba omulimu guno agumazeemu emyaka egisoba mu musanvu wabula ng'okutandika okubumba emisaalaba gino yasooka kufuna kwolesebwa bwe yali azze namugongo okulamaga. Twaluŋŋamizibwa mwoyo mutuukirivu mu myaka ebiri egiyise emabega ne tusalawo tukole omusaalaba guno ogwa Uganda Matters Cross lwa nsonga emu. This is Africa. Bamanyikiddwa nti bafiira mu nsi yaffe Uganda. Netugukola nga kuliko abajulizi abiri mu bana. Olw'okuba abakkiriza babadde bamaze emyaka ebiri nga tebalamaga Nabbanja agamba kabula kata bizinensi agiggalewo anti olunaku lw'abajulizi lwe lusinga okumukolera ensimbi. Mama Bikira Mario ono ebiseera ebisinga abadde ava mu nsi nga China nga Italy naye twasalawo tutandika okufulumya item eno. Ebya Nabbanja nga tubitadde ku bbali bizinensi ezisinze okulabikira namugongo engoye z'abajulizi emidaali ebitabo ebitukuvu n'ebintu ebirala ebyefaananyiriza eddiini. Kubanga ekifo kye tulimu kya mukisa erina kutambula bulungi abantu bazze mu bungi kubanga babadde balina ennyonta emyaka ebiri miramba nga tebajja namugongo. Bifaananyi eby'abajulizi naye okuva ku makya twazze eggulo twasuzeeyo naye abantu ba lubogologa abagula oyinza okumala essaawa nga nnamba n'oloyokolaba omuntu akugulako akantu. Abasuubuzi be tusobodde okwogerako nabo abamu babadde bakaaba olw'okubulwa wadde abalambula ku bintu byabwe. Kwegamba abantu buli muntu waali alina kye yaleese okutunda atunuulira bukitunuulire era nga nange bw'ondaba mukama wange ebintu binkutte. Tebeerereyo kawempe naye nadde nazze n'okunoonya ku ssente lwakuba abantu tebannagula mwana. Abantu bavu bwavu situmanyi. Wabula obutafaananako n'emirundi egiyise abasuubuzi abamu tusanze basaze ebbeeyi y'ebintu byabwe si lwakuba nti babadde babuliddwa ababigula wabula olw'okuyozaayoza abalamazi abadde baludde nga tebajja kukiggwa. Namugongo yajjudde naye ne tugamba apaana abantu bano engeri gye balamaze ebbanga ddene nga batambula ne tusalawo tubasalireko olwaleero. Okuva lwe twatandise wano splash tubabuza lukumi ate bamwettanira bulungi nnyo. Mu birala ebyewuunyisa mu by'obusuubuzi ebibadde namugongo kavudde mu kuba akatale ne guba mwoleso anti abatunzi b'ettaka ab'eddagala ery'enjawulo abatunzi b'engoye bonna bakira bali ku midaala namugongo. Enjawulo nkwanzi kyekola nti buli kyefulumya kyonna kyonna kiva mu bbumba abantu oda batubuuza bbumba ki. Ebbumba lye bayita kayoli libeera ne kalaz musanvu era mwe tukola ebintu bino byonna byonna ebyaki ebyenjawulo ddagala ly'amannyo bizigo facial mask baana bawala bakyala beekolako mujje mukozese ebbumba ery'obutonde. Abalamazi ab'omulundi guno bafunye ekintu ekyenjawulo ngaffe aba Century Property ekyamazima tufuniddemu ddala nnyo olw'okuba nti tukwata ku bulamu bw'omuntu wa bulijjo abantu bazze beeyunidde nnyo Century Property olw'ebbeeyi y'ettaka lye tutunda ne information gye tubawa. Nga bw'obirabye era bwe bibadde eby'obusuubuzi namugongo mwaka guno bangi baba kaaba ng'ate abajaganya nabo bajaganya. Kiiza Nkwase muganda wange Ronald Kitanda ate akutuseeko ebirala ebimu ku bibadde namugongo olunaku olwaleero. Nze Titus Jemba, BBS Refina, wane namugongo.